Jagala vibe naye kuba yatonye ziri musawa biri kuba yakedde kati olaba tuva wano sawa mukaaga enkuba yatonye kati tugenda voucher egenda kyammeka gwe nga bulowooza daba ono kati babiteekeku kati mu nkuba olabe ekijja just vibe zokka bebamanyi olaba ebintu bisala tetubimanyi tulabye abasaze tetulina buzibu batukubya ekidongo nekibasala fe netudda ewaffe. Oviriddewa oviriddewo okujja wano nga nva wangi wensula oba wenkolera wokolera bunga ovudde bunga okujja mu Kivulu bunga naye nga ate ensula busaabala kyolowooza embeera evudde ku kingo gyeko enkuba olaba toyinza kumanya mbeera weevudde just owulira abantu nga boogera gamba ati kakati bino eno osirika waffe twaze kuba muzi naye owulira abantu simanyi biki nayo njogere ate sigwanda ndi ku mapeera nti biri biwanvu ffe tetujja bisobola era nange nenkolaki mbireka. Solowooza obuzibu buvudde ne ku mutegesi olowooza omutegesi tebakola munsi oli mukulonda ennaku entuufu ezinabeerako ekimu tebawala mbeera ate gwolowooza bo baali bagimanyi olaba abategesi tebalina buzibu just abalogo bwe balina obuzibu olaba buli Kivulu kubeerako abalogo abaki ebintu ng'ebyo. okusaba abategesi badde babafunyeyo omukisa omulala babategekere ekyo kiba kibeeri bapromota enkuba etandise oba kyebayita okukuba olunaku olunaku olulala nabamwana nabagoda nawo okitegeera akabulu bakatwagala gyabwereere mani kale nange niwaboda bodaboda de outpart naye amazima amatuufu yo vibe yatuweddeko dda kwati tosobola toyinza keera kumata notekka Kivulu kuva saawa emu paka saawa right now kati kyemanyi ziringa bbiri oba bbiri ekitundu ng'okyali wano tonaba wadde vibe batugamba tugenda ndaba ku bayimbi yes ababodaboda amazima amatuufu twagala amagoba bakugamba jangu kunya otuuka ku 12 agoba magoba osageera amazima amatuufu babategesi sijja banenya bakoze ogwabwe basaawo owulira naye obuzibu bwebudde bubadde luza ba mirundi ng'ebiri nebuvuddeko dakika nga 5 wabadde watandise okukwata obuzibu ne bugenda ne bujja omulogo omwana nga bwagambye bagambye mbwayimidde kuyiwala atulengera bulungi omwana agenda alinnya mu waya mbu bakikoze kagenderere ababoda tugwireyo naye mbakakasa nti ababodaboda ffe nga tetupowa geemu ababoda tetupowa geemu omulogo yalese n'enkuba enkuba yose ebadde kati baguzeeko lulabe ekigenda okubeerawo ffe tetulinze kimusuna ben ajaatukalakate tulabe wanaabawo omulamwa naye amazima amatuufu g'amaanyi gatuwedde yenze kayizi yani owekimwanda baddest Uganda number 1 omwasami wa boda senkyale yo ekoze ogwayo era muŋŋambire wa senkyale erina gyali senkyale tukweyanziza nyo tweyanzeege buli kimu kyokoze Centenary Bank, Equity Bank, Pride obutakkaanya bw'ababoda bukontributinze butya ku kuflopinga kw'Ekivulu kino kuba tetulabamu ba safe boda tetulabamu balala olowooza obutakkaanya obwo tebulina kye bukoze muganda nga obutakkaanya sijja kugamba nti kuba ababoda ntosobola kwawula nti ono wa safe boda ono wa safe boda nti ono wa gundi bingi dairo jaka simanya boloti kuba fenna tuli bavuzi ba boda tukola omulimu gutya
Nembera ku stage nemberawo ku stage yange eri wayisa kafene stage kwa visi wayisa amanyiwo bulungi Tula road ndiwona aba safe border ndoza bali banji sijja kulima bona we bali wano kuba basasude sente zaabwe basasude omutwalo n'abaana baabwe babazizaayo 10 bagenze be mu lugunya tugenze okujja wano nga bannamu abamu bo bali mu kukola era waliwo n'abateeze bweru babatwaleko bamuvudde mu Kivulu oba wamagezi ki abatajjumbidde Kivulu kyammwe nga nabo bakola amazima matuufu tebuba bwenkanya okubanga olinze wa boda tebuba bwenkanya kubanga olinze wa boda muno mvuga okuzeewu nga naawe oli wa boda ng'olina omutwalo mu nsawo ng'olina oyingira Ekivulu wabula ng'olinze oswamidde ku mulyango wali amazima amatuufu mbagamba ebigambo bino owa boda yenna ali awo ng'olindidde ku mulyango otulindidde saidi zene saidi abamu batulingiriza eri bbalibbali nkugamba ebigambo bino nazze n'eyange unless enkuba ekkubidde bwereere wallahi ndayirira waneeno nazze n'eyange eri mu parking wali era olugijjaawo oba nvuddewo ku 10 nze sunabbeeni actually bagambye ne sindalera ssanyu waali mukama atuyambe tusaba busabi atuuke Yogerako kiri nti abantu bazze baboda bazze omulamwa baguteekera kubanga nze mbadde omu babodaboda bodaboda emyaka 8 naye mbadde ntambula nga nimba natandika okuyimba ogenda nga mbasaba obuyambi ku stage naye nga baboda bakugamba ababoda nga bakugamba omulamwa tebakutegeera bulungi omulamwa bakusondera kuba balina omulimu gubadde omulamwa ne bagamba ku posita nga tumuliiko kubanga twandibaddewo abalema tuli 7 ono abafuna obuvune wano gakuzibe abamu balina tukondo tuli 7 ono singa twaliko nga 20 abantu bandibadde bajja ku posita ne ku posita tubaddeeko kati nga tuwe ababoda nga bagamba ffe tuleeta posita tumuliiko bateekako naavuga bwati kuba kitegeeza kati ekirala kiganya ababoda okujja ne bagamba singa tubadde ku drive nga twekuta abalema nga 10 tutambulira ku drive nga twakubiriza okujja okutuwagira era wano wandijjudde kubanga ababoda tuli bangi mu Kampala naye nze mbadde mbatambulako nga n'akazindalo kangenda mbayimbira mwesaba ku buyambi naye nga bagamba omulamwa tebagutegeera bulungi erinnya lyo amannya Jackson Kanywani ndi muyimbi wa bodaboda era nyina enyimba 8 nsaba promota yenna nyimba olumu olugamba bodaboda tukutuku bodaboda tukutuku bodaboda linnya bodaboda tukutuku bodaboda linnya bodaboda tumugoba ngabantemedde nsaba gavumenti okutukwasizaako ebyalo tusaba batuwe ekifo nga babodaboda bafunye omulimu bwe tusobola okubeera netukunga bannaffe ne bajja ne batuwagira ntuteekawo emindaala gyaffe twayerondamu nze ndi sekurutale ndi twezera dena abalala tulina sekurutale nekyeyamaani twerondamu ngaakakiiko kwaba abalimu abalwadde twerondamu akakiiko ekibiina tunaba turegisitali tugenda kuba naye nga tuli bangi tusaba obuyambi gavumenti esiteerewo ekifo oba tulaba kesisi tuteereko ekifo wetusobola okubeera ne bannaffe ne basobola okufuna obuyambi kubanga tubeerawo lwakusabiriza tutambula tusabiriza naye tusaba gavumenti tuyikwasizeeko tuve mu mbeera y'okusabiriza tubeere mu kifo kimu Joba Nsibirige yakusabye eggulire lino kuba mulife Joba Nsibirige yakusabye eggulire lino kuba mulife
Joba Nsibirige yakusabye eggulire lino kuba muli